President wa bantu Bassajja Mivule. Lwaki akalulu ka Uganda kabeeramu emiggo amasasi ne tiyagas kubanga abo opposition bagamba kyekibale meseza okuwangula President Museveni. Kakati ebibuuzo ebyo eby'ekisirusiru bitwali Emagere era bagamba abo abagamba nti balemeddwa okuwangula President Museveni olw'emiggo bakwate mundu bagende mu nsiko balwane bajeko gavumenti ya Museveni balete yaabwe etabere mu miggo atenze kankubulire ezembi zezo zezijjo kuba ne bana Uganda emigge egisinga mukama waabwe oyo Bobi wayino menye Bobi wayino musiru tayina magezi yalemeseza na Abaganda okukwata obukulembeze singa Museveni twamujjako dda Abaganda twandibadde ffe tuli mbuyinza oyo Bobi wayino kujja kukola bya kisirusiru kuwemula kuvuma okigira kati ojeko President Museveni ngo wemula bwemuzi kuvuma kati kiro bye bimusanyusa ne bavuma n'Abagereka bye bibasanyusa bana Bassajja ababa mu nsiko abalina IQ eri waggulu bwetyo bakwata obuyinza babuwe Bobi Wine nabo bawemula nabo abavuma abantu abanyuba enjaga nonsense. Na yego olowooza Bobi Wine anafuga ku ggwanga lino akunganye famire ye baba afuga bwaba yagala kufuga akunganye baganda be nabo bakubana be bidongo afuge nkugambye bana Bassajja abava mu nsiko bakwata obuyinza babuwa abasiyazi babuwe ezembize zivuma abantu teri kina kyawanga Kasajja ako abaganda twandibadde ffe tufuge eggwanga lino neketekawo message vawo vawo nze Museveni musobola kakati ya musobola yafuge eggwanga lino taje kutufuga wadde omwezi mwezi nga Museveni yatufuga kati myaka esatu Museveni akyatukala kata Akasajja ako keka tulemeseza okukwa okutwala obuyinza era bonankuli bagenda tufuga paka Yesu lwalidda lwa busirusiru lwa Kasajja ako Bobi Wine oba mandwa wonye olwe mandwa gye bayita Kyagulanyi Bobi Wine mandwa yenyini ye tulemeseza ffe abaganda okutwala obuyinza kajja neketekawo nekatujjawo ffena ffena nekatuvuma vuma mbuka sobola akati emyaka esatu Museveni yatufuga kakola woki idiot naye mukola bakwo olowooza ani ayinza okufuga eggwanga lino nga President Museveni awumudde tuwe ku ndowooza yoseo ekyo tebakyakibuuza tebakyakibuuza President Museveni bw'aba akooye ng'awumudde oba mukama ng'amuyise jeno Muhoozi Kainerugaba yagenda okuddawo kubanga ffe tugaanyi okwetereeza kakati ekira ewa Honorable Ssemujunganda Bobi Wine agenda kutekayo musisi omuganda alwanyisa muganda kyobola bakasajja ako nze nakakowa nakakyayira ddala sagala Kasajja ako ka Bobi Wine mukatusibako ffe abaganda ni sikaffe katwetekako bwetesi eno ekawempe kakati kaalese waswa mufumbira omusoga yabajjawo ba segirinya balatifu kagenda kutekawo musoga waswa mufumbiro kati tusobola tukwata obuyinza nga naffe abaganda ennyumba yaffe teteredde abanaokuli bagenda tufuga paka Yesu lwalidda mwami Museveni bwawumula tugenda kuteekawo jeno Muhoozi Kainerugaba atenze gwe mpagira bye bakola ebyamagezi bye bategeera omusajja ali mu magye agaterezezza asisinkana babaka b'amawanga asisinkana ba prime minister b'amawanga asisinkana ba president b'amawanga ali mu kusinkana abakulira ebitongole by'amagye mu mawanga ag'enjawulo alina kyatwongerako ayongera tafali ku ggwanga ali mu kutusakira butale obw'ebintu byaffe nga bannayuganda Bobi Wine bukagenda ebweru naye tekati yakusiruwalirayo kagamba abazungu temubawa ssente Museveni gavumenti ye temujiwa ssente katutwalako butoozi okusegera kagala ggwanga lyavuwale kati nga bakwata obuyinza nga babuwa omuntu ng'oyo mwawule abantu abakola ebyekitegeevu okusegera
n'abakulebye kisiru bwe ni musiru taina magezi fena kwetuluma abaganda fitu wande bade tufuge gwanga lino ekisera kya fitali kituse akakasaje kabwe ni kanje ne kechi kaone katweteka tekamu katikali mukola bukozi seta ateka kodo nnyo kanta matombulira gasia